tukwebaza ko mukanyomero kafaka kino baddo okimanyi wano ku KTV nekwebaza okubanga ogyekuumirako olunaku olweggulo bwe tuwabadde nga tutunuulira essimu ya kampuni ya Way eyeefunye emirundi esatu njogera ku ya Huawei Mate X to Ultimate ene yalese kampuni endala nga zitakula omutwe wano we nayogeredde neku ya kampuni ya Apple zebafulumiza mu kiseera kyekimu nga zonna ziri ku mutindo gwa nsi yonna wano we nkusabira onzikirize olunaku olwaleero ate tutunuulire eya kampuni ya Apple njogera ku iPhone 16 Pro Max iPhone eriko kati eno yakoleddwa mu design ya titanium owa grade ey'okutaano Materiyo ne wa titanium alina omubiri omukalubu ekigireetera okubeera engumu mu kiseera kyekimu nga mpewufu era ng'ezitowa grams eziwera ddala 227 eno baagikoze ng'erina omubiri omunene ddala ogwa millimeters 8.3 nga we tugenda ku kya storage etandikira ku GB 256 okutuukira ddala ku terabyte emu olwonno n'ebeera ne RAM wa 8GB iPhone 16 Pro Max ekyali empya katale obuwanvu erimu inchi 6 olwo obugazi n'ebeera mu inchi 3 naye emabega erina kamera 3 gakwe kuli ne kamera eya megapixels eziwe ddala 8 ne mu maaso gaayo waliyo kamera eya megapixels eziwe ddala 12 nga mukube ekifaananyi n'okwata video kubeera kuyisamuka mu kisero naati ekifaananyi ekwatira ddala ekya 4K ng'olwo nno kirina resolution ey'omulembe nga n'obwosuminga okukwata ekiri ewala kisigala tekiri mu lufufufu iPhone 16 Pro Max singa oba ogikozesezza okurikoodinga eddoboozi oliwo oba tomubuusizza ayinza okulowooza lya studio Essimu w'oba ogirikoodingisa video abali mu background tekibaganya kusigala nga mwogera naati erina obusobozi obukwata eddoboozi lyabo bokka abali mu maaso ga kamera yakoleddwa ne Tekinologiya wa Apple Intelligence agireetera okuwanguya emirimu gamba nga mu kuwandiika n'okukola ebintu ebirala olwa Tekinologiya ono osobola okuba obukubi ekintu ekifaananyi olwo neeyongera okuwa ebikikwatako obutaawukanako n'essimu endala ezimu onaagaana buganyi kukkiriza naye abaafu abaapapa ne batalaba ku Tekinologiya ono eno yafulumiziddwa mu kale eziwera ddala nnya omuli yadde za titanium nakyo titanium White titanium kosa ne black titanium zonna nga zirabika mu ndabika ey'omulembe essimu eno yakoleddwa ng'erina obusobozi obuziyisa amazzi okugiyingiramu kosa n'obukyafu okugikwatirako baagikoleddeko kye tuyita ceramic shield material omugumu ddala akubisamu emirundi ebiri glasses ezibeera ku smartphones onagireetera okuba nga kizibu okufuna olunyanfa oba okugendamu ebikoloboze kwigamba n'okwata ssimu kumala myaka na myaka nga buli kaseera erabikanga mpya okujjula teruwaawo era eryanda lyayo singa oba togikozesezza mirimu gy'amaanyi lisobola okumalirako ddala ennaku bbiri essimu eno mukole emirimu gyayo eddukira ku misinde gya kika kya waggulu we butuukidde olunaku olwaleero ng'abantu abali mu miliyoni 17 baakoze dda orders zaabwe era nga ku lwokutaano lwa wiiki eno lwe zisuubira okuba nga zibatuukako nkiwa wandibadde omu ku abo abandyagadde okumanya bbeeyi yaayo ng'omulabi wa KTV agyepikira eguli wa dollars eziwera ddala 10,199 onambuza mu za Uganda ziba mmeka ze miliyoni 4,5,538 abanagisobola mweteeketeeke asigadde Professor Brian Kirangwa KTV Amalindi.